Chitalo, chitalo, uwowe yaye, chitalo nyo, chitalo, chitalo bana bato. Tewaye mpolu guli nywenda begwe, aba woza chichagu nywe ngeri yeyo. Uruunze nywe petroli inza tali motoka, obamu motoka mibaba yuwe nguli. Siubanga kukuva kunde kwa woneda, oya nenye nyala ngobange uweka. Mwenge gwe gutugaba febi kutuko. Obagwe gutirimbula obuva ku mabeere. Awo nagamba nazaala wange yesinga musonyiwa. Oya nkuumira omukuumako yanzaalira omukuumako omulungi. Bitalo, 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 bitalo. Umuliza wange yena joli ngoine yakufuddeko. Bitalo nnyo mukwano. Saba Allah asasire ate akirize. Ata yanirize munafa atugenzeko ate amuwe kiwummulo ekitaggwaawo. Mwasuze mutya mikwano gyange abawuliriza abange abalungi. Nayawukana nammwe ku Friday nga nnyina omulwadde omuyi Ssekamiddu Kawooya owa Bukomansimbi, taata wa mukwano gwange Nabunnya Thuraiya Kanso. Twabonaabonera bwereere, twajjanjabira bwereere, twagulubira bwereere ekiro ekyo kyonna mu malwaliro gonna. Results za sembayo nga taata yafuna kansa eza sembayo ez'ekibuli nga saturate nzo mbiri gwonna yategerekeko obudde buyise leukemia. Bwebityo munange tweyawukana mbagambye munsabire naye twabadde kusaba. Twatandika okugomoka n'okusula nga tutunula okuva ku lwokusatu paka kati tetufunanga ku tulo ng'ate n'omuntu taliiwo. Netwebaza abasawo bonna abaakola ekisoboka okulaba nti bataasa okisijeni, eddagala byonna okutaasa taata wa mukwano gwange kati omugenzi Ssekamiddu Kawooya owe Bukomansimbi. Bitalo nnyo, muntu yenna mumanyi Ssekooyo yali muntu w'abantu, bantu baziika okuva ebule n'ebwe, yabayitirivu abangi ennyo nnyo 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 ennyo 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 ng'ogamba nti omuntu abaddewo n'ebbanga. Nsaba Mukama Katonda abasaasire abagumye ate n'abaana b'omugenzi Mukama Katonda abasaasire. Thuraiya Nabunnya ne banno bonna group ye Kawempe Muslim awo Nabunnya we yasomera, baana bonna batasobola kubikira. Omugamba essimu ze teziriiko, simu za kanso Nabunnya zatandika ogwotaana lwali lwakusatu ng'omuliro tayina, chaja agireseeyo waka, ate simu ye iPhone chaja ndala teyaddayoko wakaawo okuva ku lwokubiri, ku lwokusatu, ku lwokuna, ku lwokutaano, ate paka lwe yagenze mu kyalo. N'olwekyo essimu ye yaakaddako oluvannyuma lw'okukyajingibwa. N'olwekyo temuddamu kungamba ate mulongo essimu ya kansonga teriiko, ate tetulina tulagirira kuziika. Bonna kirabe tulagirira ng'omugabo otuuka Bukomansimbi mbuuze kuba erigende wa Ssekamiddu Kawooya. Bitalo nnyo, bitalo ddala. Ne mukwano gwange Nakandi Heruzira afiiriddwa omwana olunaku lw'olwaleero. Bitalo nnyo, bitalo ddala. Afiiriddwa omwana, afiiriddwa omwana. Amannya ndowooza amannya mama naso badde mungambye mugawandiise ebbali wa kitabo bakubidde ggwe. Naye nze ebbali w'ekitabo handwriting gye ndabayo eriko nti Sunday Kyazze Kiwawu. Simanyi oba yerinnya ly'omugenzi oba muliwandisiza pen ya black. So yerinnya lyennyina sirabawo wano linnya ddala lyerinnya lyendabye oba lyeryo. Saba Allah asasire group ze kooti y'amaka kansubire nti mwenna mutegedde. Saba tumanye okuziikanirwa ebitambula. Kitalo nnyo Nakandi Eruzira, kitalo nnyo eky'okuviibwako mutabani wo. Weebale kujjanjaba, weebale byonna, Mukama Katonda bw'atyo bw'asazeewo. N'emikwano gyange bemmanyi ne besimanyi abalwaziza abalina obuzibu obuteebereka mu wiikendi muno, wiikendi bw'etyo bw'ebadde. Naye nsaba buno obubaka mbuwe abasawo abazungu abali mu malwaliro. Kituufu COVID waali era kituufu COVID yatta, naye mukimanye nti waliwo obulwadde obusangiddwawo obutali COVID era obusangiddwa nga butta abantu nga si COVID. Bintu byangenda okunyumyako nabirabye n'amaaso gange mu malwaliro. Waliwo omukyala abadde amaze emyaka 8 ng'atawaanyizibwa asthma ne pressure.
Omukyalo yali akola bulaaya era embeera ye ey'obudde y'okukyuka ey'okulwala ye yamukomyawo obwabo obwe abadde ajjanjabwanga mu malwaliro. Olwaliro bwe baamututte ng'afunye ataaka mu ddwaliro erimu, abasawo bonna baaganye omukwatako nga bagamba mbu COVID mulabe bwassa, mulabe bwakyuseyo COVID. N'abagamba nedda, ebbaluwa zange ziizo, nzize nfuna obuzibu bwe buti era nzize nzijanjabibwa bwe nti. Munteekeko kumukka nfune omukka ogusingako wano, munteekeko n'eddagala bwe liti nga bulijjo bwe nzijanjabibwa. Obulwadde si bupya. Tinedda, leero bamutwale mulago wa COVID byonna nga bimuyingira mu mutwe. Kyeyavudde ayita omwana we n'amugamba, mwana wange leero n'alusomoka. Ddwaliro nga litabuse, abasawo nga banneesamba. Yatandise okwongera okussa obubi n'atandika okutuuyanako abasawo. Ah, ndowooza mulaba COVID kussa bubi. N'abagamba bulijjo bwe nti bwe nzisa. N'abagamba basawo munzijanjabe. Kati kyeyavudde adda katanda bw'ati ng'alaba tebamufuddeeko. Omwana kwe kujja n'amugamba nti, maama yambala munnanga ambyulensi ze tukutwale tukwongereyo, bagambye tebagenda kujjanjaba. Awo wennyini nga bamwambaza olugoye we yafiiridde. Incident endala n'amaaso gange, mukyala yabadde wa lubuto, complications ku mbuto nnyingi, myezi 8 yalemeddwa okussa. Siganya asobola okuba COVID, naye wa COVID yetafuna first aid. Mbananga abasawo tubeere nga tuli trained, kubanga tuleeta abalwadde mu malwaliro nga tuzze kutaasa bulamu bw'abantu, nga tuzze kutaasa. Gw'omanyi nti n'ebigambo byammwe byennyini bituwonya oba bitutta. Results ezikomawo sitya n'ogamba ono bazze waka, kansa yatambula tambula dda yena yena naddeeri wuhu waya, ensigo zonna tuzikebedde enfu. Omulwadde ali wali banange. Mulwadde natuuka okubuuza abaana bange, omusawo agambye navundavunda dda. Bwaba taatawo, bwaba maamawo, mweyisiza ddalayo mu ddwaliro ne mubangamu abatalina gye muva. Temuyina nammwe kyemuli, tubaletera abalwadde kutasa, n'abalwadde be munyoma babasinga in everything mu myaka, mu kuwa emisolo mu ggwanga, mu kubeerawo. Lwaki bwe mwambala yunifoomu ez'enjeru? Mufula bayitirivu ennyo bannange. Tuddusa abantu, mmwe bino byenjogera ogenda biraba nga tebirina makulu, nga tonnatwala mulwadde w'omu ddwaliro. Awo ne bategeera nti ono mulongo, ne batagera mulwadde wa mulongo. Nze liva loni, nze nganze mulongo, nze siyisibwa bubi, naye tugamba omuntu omulala. Weyita ki? Temuyina kyemumanyi bizibu bya nsi eno, akagraduate nga myezi 3 naye nebyo. Kati olwo n'akolawo n'aweereza emyaka 15 ng'okola. Ddala ebigambo n'obyogera nga n'omulwadde awulira. Batwale ejindi. Omulwadde n'agamba, abaana bange bagambye batya nti munayitaata bagambye tukwongereyo. Ye naye ng'omusawo agambye navunda nnyo nti kansa tetwamutegeera, agambye munzize waka. Yii, baana bange tebampadde kuligamu omuntu natuuka okufa mu bulumi nga mutunula mulaba. Mweddeko. Edda ng'okusoma kwa Uganda kukya omwana yagambanga nti njagala genda mu busawo, naye abasawo bwe baamusomesangako omwaka nga gumu ne balabanga omutima gwe sigwa kisawo nga bagoba. Omwana n'agamba nti njagala kubeera era nga bagamba oyagende mu gundi, oyagende mu busomesa, oyagende mu magye, oyagende mu kino. Omwana baavanga butonga balaba n'asobola obusawo n'ataasobole. Please, ebigambo byammwe biwonya ate ebigambo byammwe bikutula. Omulwadde ne bw'omukwatako n'omugamba ki, abono nabwo obulwadde bugenda kuba bulungi. Yi neggulo yabaddewo wano, yi ayinza n'okugamba mumpe ku mazzi g'okunywa, kubanga aba alaba nga omutima guno gulina engeri gye guweweeramu. Ne mwetala n'okona obugatto, n'okona obucupa, n'okola otya, nobanga gwe alina obulamu, gw'olinga gwe Katonda w'oku nsi. Bannange, nzijukira nali nzaala Shenta mu ddwaliro erimu yali Independence, mulimu omuvubuka eyakuba omusawo oluyi olunaku olusaaki wa kitiibwa kuba nali mu bisaa byange. Naye lwero njula omunoonya agenda nkubireyo n'abalala kubagana n'omutunuuliranga. Mutuuka okwejjusa engeri gye mwayisizaamu abantu bano ng'obulwadde obulamu bwabwe tebukyakomawo. Mutuyambe ffe, tukaabye. Tewali anona bujjanjabi bwa bwerere mu ddwaliro. Kisa n'omuntu wonna afa ng'okiraba buli muntu yafuddeyo. Obulamu tebuzzikawo.
Gweno tulaga nti ate gwe mpewe kufuwa nnyo nga toli ku mulimu osasulwa kati ffe ate abatudde wali ebbali abalinda omulambo ffe tetufuuwa. Abasawo mukyuseemu, abakulira amalwaliro mukolenga trainings abaana abo mubazzenga yobanga muyina seminars ebi babikuguka batuukirira bayivu mu mitwe era bakugu mu bulwadde obwo. Naye n'okubudaabuda omuntu kumuwonya wadde tonnamulongoosa wadde tonnamuwa mpeke engeri gy'omuteekateekamu omutuuse ku mpeke z'ogenda okumuwa kikuyamba nnyo okuwonya. Basawo batendeke, basawo bakugu, naye simanyi lwaki kano kababulamu ak'okubudaabuda abantu abo n'okubafaako. Malwaliro gonna amanene muddeyo mu seminaazi. Muntu n'akuyitako mu ddwaliro ng'olinga nti oba omwayombye naye he kuba ina akantu akeeru eno ku mutwe waggulu. Nedda, nedda, nedda. Nsaba n'okubategeeza nti waliyo obulwadde obulala obutali COVID ng'ate nabwo obutta abantu nabwo tetububuusa maaso. Star FM ya radio gy'owuliriza program kooti ya maka. Mama Nase mbadde ninda message y'okumanya okuziika kwa ddi, okuziikirako mukyala Nakandi omwana we sisobodde kumanya mpale. Bwe ntyo nayawukana nammwe ku lwokutaano ng'enkeera ku lwomukaaga nali ngenda okugaba ebirabo lwakuba leero tisiri musanyufu sitandikidde eyo neeyanza nnyo ate abawanguzi nange mbeeyanza mwebale kwerekereza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okutega Radio Star, okuwuliriza kooti ya maka, okuwuliriza mulongo, mwebale. Saba Mukama Katonda abaddizeewo wonna we mutoola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nagenda nasookera mu kisenyi ew'omukyala era yasooka okuwangula. Ne tuvaayo, ne tugenda. Enakasero mukatale bananga abantu benakasero mwebale mwebale ebirabo byange mwebale mwebale ku utu welcome okunsanyukira mwebale ne banambuza eriyo nayo nayo n'emidaala bananga obutale buba buyonjo ebintu byadda ebyo gamba obutale bukyafu. Abantu benakasero bannange muli modernized muli katale kalungi bananga nga kayonjo abantu nga basanyufu bampa obulima wabampa mmeroni obutunda obu Irish obu monde jambula jambula nali nziise mpafu banange mwebale nnyo. Ne mukwano gwange yawangula amanya gali kapapula aho ne tuddukawo ne tugenda ekibuye mu katale. Mukyala twamukwasa ebbaasa ye nga tuli mu bwangu era nangamba mulongo mikwano gyange obwedda gikulinze. Ne mugamba nedda batutawanyizaamu wali ewamwe ku geeti naye ffe tudduka kugenda kuziika era naye bbaasa yo yiino bambi ne basanyuka. Bwetyo weekend bwe yagenda ne tugenda ne tuziika n'amaziga gaffe gonna n'ennaku yaffe yonna ne nsaba Mukama Katonda abagumye ate abasangula amaziga era abasaasire. Ngenda kutambula nammwe mpaka ssaawa 9 mu programu yaffe kooti ya maka. Nsaba okubategeeza nti weekend eno ndoza masimu gange lugagenda okoma okubeera bize. Mpuliranga December na suseko ko weekend yeno mpaka ku Saturday amasimu lugayinza okuvaako. Naye temuyina kye mumanja bantu bange nkoze kyenkoze nzijanjabye kyenzijanjabye nzisusiza benzisusiza era mponyeza bemponyeza ate nfiiriddwa abo Mukama Katonda basazeewo okutwala. Kale mbasabira kaseera kabula y'ak'omwaka guno mukeekuume tetwekuuma bwekuumizi n'ennaku ezibulayo obw'omwaka ogujja twekuumire ddala. Waliyo obulamu ng'okulonda kuwedde, waliyo obulamu nga Christmas ewedde ate n'obulwadde obwa COVID bungi. Bantu bange obulwadde bungi serious li bungi masikiyo giteekeko togenda wantu wali bangi naye ate ekibuga kijjudde. Gamba n'ebikusobera nga Mukama gwe asinga okumanya nzimanya ebintu ebimpitirirako mbiteeka eyo mu mikono gye y'amanyi y'asinga okumanya. Nkulisaayo abaana bonna abaali ku jetina groups endala ze tugezaako okulaba nti zikwasiza wamu
twalaba nga Robert Speer House n'ekiwayi kyabwe kya group ezegatidde ewamu nga kitambula bulungi, kiri mu group C oba 5 mu oba 6 mu bwe tutyo twasalawo nti group emu eba nzibu yakulaakulanya, tuyinza okufuna ebibinja ebyegasse ne bwe biba 8 tekiina mutawaana. Lwekyo twongera okwaniriza ekibinja ekirala ekya group ezegatidde awamu ekituula ku jetina, tweyanzizza olukiiko lwe mwalimu n'obuyambi obwakunganyiziddwa 15,000 bagimpadde. Ttiimu kkooti y'amaka Bulaaya Batat ya Fitina mwebali, kisa kya Mukama kitemu kyambazi, kkooti y'amaka Mmengo mu Katale, kkooti y'amaka Kwewayo Bulenga, tusaasire nga tuyambe ye Nabweru In God We Trust ye Yausafi, Kikandwa Kakiri kkooti y'amaka, kkooti y'amaka Lugazi Kwagalana, gye nvudde Kitala kkooti y'amaka, Kigudde Kwani kkooti y'amaka, Always We Care kkooti y'amaka, kkooti y'amaka Kanaakulya, kkooti y'amaka Makula Group Kikyusa, tusitukire wamu ye Mmende, Good Samaritan ye Busunju, Sikyomwe ye Ssemuto, kisa kya Mukama ye Luzira Kirombe, Kigasa Kiraba kkooti y'amaka ye Namayumba, kkooti y'amaka Makindye Group, God's Hope ye Kawempe, ne kkooti y'amaka Twezimbe, mwebale nnyo okujja, mwebale nnyo obuyambi, mwebale. Tukwatire wamu nze ate oba ngambo ba groups zibeerenga 3-3, kkooti zibeerenga 3-3, awoze tuyamba okumanya bannaffe bakola kino, bannaffe bakola kiri, bannaffe bakola kiri, tuliwo okwekulaakulanya, okweyamba naddala mu buzibu, kube kkooti y'amaka ebizibu by'ebisinga obungi. Mwebale mwanyinaza omulongo kato mukulike eyo, Tambi Media Makindye, Mama Bridget Embuya, Shamimu Maniwe Rembogo, n'abakoza Safina Ekyengera, Semwezi Hamuza, Segawaddaani, mukulikire eyo ddala, ne banterako 5,000, ne bagamba 15 mama zikuyambeko. Mama Sara tukwagaliza obubaka sekukulu ennungi n'obubaka bwa Christmas n'omwaka omulungi ogw'emirembe. Mama Sara Mukama akutuwangalize. Mama Sara grupu ezeetaaza okutwegattako essimu eri 0758-6-06-46. Grupu sezandi yeetaaza okutwegattako 0758-6-06-46. Tukwagaliza n'abe kkooti y'amaka bonna Christmas ennungi ssaako n'omwaka 2020 mugumu ogw'emirembe. Ku lwa bannange omulongo kato gwato Josefu bw'atyo n'ateekako omukono. Kamala okuggyawo obulango buno ate tukomewo. Rwanda bwekuli mu January n'anaabawangudde alayiri mu lwokutaano kusaba abaana bonna batuli ne bazadde bamu. Otadeo. Oli ku Star FM kyana musanvu katonyeze 5 kyenda mukaaga katonyeze 9 nenye egwanga program kkooti y'amaka nsaba okweyanza n'okubuuza ku mikwano gyange mwenna ababaddewo mu kkooti y'amaka okunyambako, okuwa abantu bange obuyambi, okutusondera kasente ate n'okubalabirira. Abaliko ku live mwebale kubeerako, Kigondu Mario Muno mwebale kubeerako, Kibuka Christian mwebale kubeerako, My Pure Isaac mwebale, Halifa Abubeka na Mutebi, Peaceful K na Tukwasa Christine mwebale kubeerako, Princess Sharif mwebale kubeerako, anaagamyata na Tukwasa Christine banange badia muvootinge kuba batutwala ndowooza bali aba high school. Nze sijja biranga ebyo balonde gwe balonda, mwe mulina okwekolamu omulimu nga mmwe. Nze kati nensi najivudde kompozi muvootinge nyolisha M bwana wangula nja kusanyuka nja batirayo n'enkoko. Princess Sharifa mwebale kubeerako, na Makula Julie mumbeja wa Mami Sara nembuza ku Lady K ogambo otya, hey, happy birthday ya Martha, happy birthday na Kai Mastula na Mwanje Fatuma omubwati, Edith Nampera mwebale kubeerako, nembuza kuna Kanwa Jinorini nembuza kuna Makula Julie, Diana Hamtad mwebale kubeerako, nembuuza ku mwenna saba okubategeeza ti program gyetwala ku lwokutaano abaana abo mbadde nange njagala obongezezaako kasente basobole okwokya amataffaali naddala Christmas nga tennaba kutuuka
kuba tunagenda munaku enkulu buli muntu agenda kubalowooza bibye amatafaali ago gabalibwamu emitwalo 8 naye bagamba bwe tugookya abaana basobola okufuna mu miliyoni zenga 4 ziba zibayamba okwejjanjaba okwerabirira ate n'okubeezaawo amaka gaabwe n'okuyamba ku taata waabwe tukikole nga bwe tukola bulijjo kasita sikyalina bizibu bye ngenda kwongera bawa kubanga sigenda kwongera kwata programu ndala ez'ebizibu na nyombi Farida webale kubeerako nekesa nekesa ogambye otya happy birthday mukwano Martha Suzy munange happy birthday dear amagi magi webale kubeerako Maria Nabukenya webale kubeerako akachotala kamulongo kawala kamulonga kamalala banange kabadde kambuzeeko kakano katuwe kali Diana Nana Muloholiki ogambo otya mukwano asubire nti oli bulungi nana bandaza ekifaananyi kiwataddeyo ekyenviiri bava binda gawana abaana ku kompyuta enviiri zange munayo zaagazaaki nana zizo ezenviiri za myaka 15 nto ekyaziyita lusambalwo Yudaya Kanyomozi munaye ndi bulungi naye lwakuba ebizibu bwe bityo luna kaiza ngambye okuloota nga ndi mu periodi nga nvamu omusaayi omuddugavu kitegeeza ki kuloota ng'oli mu periodi n'okuloota ng'ozadde byonna si birooto bibi olumu abamu baloota ng'agenda mu periodi zaateera n'agendamu naye era bw'oba ogenzeemu bleeding ne bwabwe etyo ofumba oza ate temuliiwo ofumbayo obufumbi ku ddagala n'onywako Rita Harriet Musana mwebale kuwuliriza mbaagala nnyo anabatovu Marriott mugamba mutya n'agambye akawunga ka leero kalimu iPhone olwo temuli iPhone mukawunga ka leero mulimu Christmas tree mulimu bitimba Christmas mulimu kapeti mulimu Christmas tree mulimu baluuni bisereza mikere bitimba Christmas nkoko yancha akawunga ka leero kalimu ebyo n'olwekyo yona gy'oli genda ogule kawunga tukalina ku mulongo gamenti tukalina ku shanta bitwala dya wakaliga ne distribution areas tugenda kuba nga tuzibasomera oluvannyuma lw'okukatwalayo Shadia Namande mwebale kubeerako Martha Suzy mukwano ka happy birthday dear sikuyimbidde kayimba munange ebyo ebizibu ebiri mu kkooti y'amaka nabyo olumu bituyitirirako nebitutamyensi naye nga tulina okugenderayo Ruth Nakibuuka mwebale kubeerako Mole Nabaggala mwebale kubeerako Hafsa Abdul mwebale kubeerako tugenda n'omubbaluwa oluvira ddala mwaka kalangu tugitandikirawo Miss Independence mwebale kubeerako Secretary Lady Nantale Reste na Muganga Jacqueline ne Mutesi Zulia mwebale kubeerako banange mwebale kusubscribe ngolisha M mwebale kumwagala mwebale kubeerako tuweze nno tuweredde ddala music waali ddala tulina okubeerawo ate buli kimu nekitambula maridadi sana nerabido bagamba essimu ya freezing gye mbadde muwerezaako obuyimba bwolisha mu super love challenge yangambye bwe nakibagamba mujja kitegeera buli omugenda ku page yo opostinga akayimbako ku recordinze otaginge olisha m agandi ajja kuba akajjayo mubitegeera mikalo mbyogedde bulungi kakati bagambye teekayo we recording ng'oyimba kayimba ko olisha m then okateeka ku page yo otaginge olisha m mbubangambye benaye bagamba mwe mujja bitegeera bali ku Facebook ate naye ajja kuba akafunda banange mwaweereza challenges ensika n'enkoowa sinakwata yange genda kumala kukoppa byemwakoze ndyoke nteekeyo olwaleero enkya ekirabo kyammwe kyaku Friday n'olwekyo likodinga leero likodinga olwokubiri olwokusatu olwokuna olwokutaano gendo gye olimba baluyita super love lukwate bulungi nebwokwatako fezi bbiri olulikodinge oluteeka ku Facebook yo otaginga olisha m ajja kuba nga alufuna essimu mwagiweerezaako n'okufreezinga ne freezinga mumbejja wa Mami Sara webali kubeerako Hanifa Abubeka na Mutebi Fred for life Mulongo for life ne Nansamba Nansubuga Faibe webali kubeerako Star FM ya radio gy'owuliriza tugenda mu bbaluwa ey'olunaku olwaleero nga tunagenda mu bbaluwa mbategeeza abaana battu nti bw'obanga ogenda okukomawo ng'ofunye omukisa
onkubiranga ko nongamba mulongo oba nompereza ku message nti ngenda kukomawo kiba kinyambako okumanya kyennyinza okuyambako nga tonnatuuka wammwe. Kabanda Shams mwebali kubeerako, Julian Case mwebali kubeerako, Aisha Nalubega mwebali kubeerako n'okulaba, Shadia Nancha Kigongo mwebali kusubscribinga, Rita Nasamba, Uganda Jordani ne Carlos Sisi mwebali kulaba kooti ya maka. Yona gy'osinziira okuwuliriza, nkwagala nnyo mukwano gwange, mwebali okwerekereza ng'obudde, mwebali okuteeka mu ssente, Nasazi Joyce, Yinginiya NN, Amina Mirembe ne Asaba Madrin mwebali kubeerako. Malaika malaika obaddombuzeeko, malaika malaika obaddombuzeeko, Natabi Robina obaddombuzeeko, na Mutina obaddombuzeeko, ne Nisha Shan Brian nawe obadde ombuzeeko. Star FM ya radio gy'owuliriza, kale muzikirize tugende mu bbaluwa ey'olunaku olwaleero. Oliko Star FM chana musanfu katonyeze tano, chenda mukaga katonyeze muenda, himnyanye gwanga, program kouti ya maka, omulongo babidi Sara, gemanya gange, tugenze buterevu mubaluwa, eyolu na kuulwa lero. Unkula musiza nyo, mama mulongo babidi Sara, jebaliko. Katonda akuwe byosinga okwagala. Nyabo nkuwandikidde baluwa yange nga ngenda kutandikira ddala mu lujja lwa kitange mwe twakulira. Munnange mulongo, taata waffe yasooka n'abana amaka gamu era nga ge maka ga kitaffe fenna mwe tubeera. Amaka ago gaali kuyiika mukaaga era nga kitange be baazigula ne nnyabo. Twakulirako era kwe tubadde. Kati nga ne taata tuba naye. Naye awo nga tuvubuka, taata waffe yayawukana ne maama waffe ddala ddala. Taata n'agenda ku byalo ng'abuusa ebyalo mukaaga, n'agulayo yiika ttaano n'abeera okwo. Taata tubadde tukuze nga tumulaba ku kyalo era nga tumusisinkana, naye nga atugamba kimu nti kasita nabalika n'ebyammwe, naye omwana afunanga obuzibu ajjanga eno n'andaba. Maama waffe mwebaza kuba teyaddamu kufumbirwa era ffe tatulaze musajja yenna nti oba ono ye taata waffe. Wabula nzijukira nga baabagambako okutabagana ne birema. Byebyo eby'obufunze eby'okukula. Kati kanneeyogereko nga nze n'ensonga zange. Nga nnyina emyaka 18, kojja wange omuvubi yantumya ng'agamba nnyina ekiwago nsobola bulungi okuvuba. Nagenda ne mbeera naye ku bizinga era ne nkola. Eyo ku bizinga bankazaako erinnya tulireke olw'amaanyi gange ge nnakozesanga era nga nze nasise akatimba oyinza okugamba nti tekaliiko na kijjiddeko. Banjagala nnyo naye obuzibu kojja wange simwogeddeeko bubi kuba n'ensonga baazituulamu ewaka. Yali tansasula ate nga tayagala nkolere muntu mulala yenna.
Wakiri yandibadde ansasula ne mmanya nti ng'omuvubuka nguzeeyo essaati empya n'empale empya. Yambuuza nga weegulira ki? Nkusuza. Bw'oba oyagala ssaati yambala ku zange. Emirimu nkuyigiriza gya bwereere. Onaaba ovuga amaato agago, onaaba okyajjukira nti kojja wange ye yanzija mu kyalo. Mu kyalo gye wali ng'olima walimiranga ssente. Oyina kye wali ofunamu nti oyina akasente k'otere ssente kaakano nga n'erugabire ze nnakuleeteramu nze nnazikugulira ku olwo. Kati ng'omwana gy'okoma okukula, okuvubuka, ovubuse naawe oba weetaagamu kasente. Kojja ne mugamba Wakiri mpenga ye 500 mu mwezi. Wakiri mbe nazo mu nsawo. Yangamba bwe mba mpulira ntandisokola nga nkuze njagala kusasula yabadde amanya alina mwana wa mwannyina. Kaakati ngende nvubukire ewalala wano mu kayumba ke nveemu. Nange navaayo nga mmaze okukolera kojja emyaka 3 n'emyezi egigwamu gye sijjukira. Natandika okubeera nzekka naye ate obulamu bwayongera kunkaluubirira. Kojja yalinga alemesezza abantu bonna ku bizinga okumpa emirimu. Ng'abantu bonna bagamba nti olaba ojemera kojjaawe yakuleeta eyatukulaga kakati ffe onaaba otweguyako ki? Nangezaako okubagamba nti bannange kojja wange yali tansasula naye siina buzibu bwonna. Oli yali musajja mukulu ddala be bamu ku baasookayo ng'abantu yabagamba wessaamanyiira nti omuntu yenna gw'asanga mpadde omulimu ffe tuba tuwaganyaza abaana n'okubayigiriza obutawulira bakulu baabwe ye yandeeta kati alina okunnemesa ekizinga n'enzira y'ewaka. Nabonaabone omwaka mulamba nga sina muntu ampa mulimo ezintwala ewaka sizirina. Kojja wange n'entuuka okuddayo okumugamba ddemu ankozese n'angamba mbu oyagala bagambe nti omwana namulemesa ogenda okugaggawala. Genda weegaggawalire nze wane ewange vaawo era siyinza kuddamu kusuza muntu asuze wabweru ne yeeyingiriza buli muwala gw'ayagala yenna. Natandika okusabiriza obusabiriza n'okukola nga nsaba kimu nsitule nzire ewaka ng'akasente akantuusizza nkayina. Onoonya transport, obu transport yakuzze ewammwe nga tomulaba. Myaka gyange gyonna egy'okukizinga navaayo nkuze bukuzi nga n'omubiri gwe nagenda nvubuse nsitudde nga nagwo sikyagulina. Maama wange nabimunnyonnyola byonna era yayita kojja. Kojja n'ayogera ebigambo naye nga ne bwe mba nnyonnyola maama agamba kimu nti omwana tadda mu bantu bakulu era taata byamusobozesa okuva mu maka ge n'ajja n'abibeeramu. N'agamba nti gwe awolereza mwannyoko naye n'omwana muwulirize. Omwana singa abadde ayisibwa bulungi yandikomyewo bw'atyo nga talina ky'ayina kuba kojja yagamba mbu nasasulwanga naye ssente nazizzanga mu bakazi. Naye taata alina ekigambo kye yagamba. N'agamba nze sirabanga muntu alekawo omusaayi gwe n'adda mu kuwolereza mwannyina. Awo taata kwe kubagamba ti nze temuddangamu ne mumpita kasita omwana wange akomyewo mulamu. Muko oba omwana wange mubi ebidiba bidda wannyini byo kasita wuuyo akomyewo mulamu. Taata kwe kungamba nti sala wano okuba ennyumba oba yamuli oteekeko. Ndaba banno bonna ewaka baddukawo tewakyali abeerawo. Ofune ku kibanja ewazise maama wo w'atalima otandike olime. Nze kye nsobodde okuwa naye siina kirala. Omanye nti gye walaga waagaana. Maama yagamba mbu njogedde ebigambo bingi nga kojja waali kyokka nga ne taata waali mbu ne bw'aba kojja wange alina empisa embi z'abadde ampisaamu sandi zoogedde nga taata waali. Ne mugamba nti maama kati mu bye mubadde mwogera nga munkyaya nange taata nga waali si bituufu. Gwe kennyini nagamba nti kojja teyansasulako. Ate muli mugamba mbu ssente yazimpanga n'enziwa abakazi. Kati nze mbadde mwagala taata nga waali njogere biki? Maama awo n'ayogera ebigambo bingi n'agamba kale taata wo anti akuwadde wali naye njagala otegeere nti taata wo si yalina okusalira. Taata wo kino ekibanja nakigula naye era wano wonna wange nze naye. Ne mugamba nti ampaddeko. N'agamba kale naye ng'obuyinza bw'ekibanja buno tebuli mu mikono gya taata wo, buli mu mikono gyange. Naye nange nkukkiriza kale genda osale ozimbe olabe ne w'onaalimira. Nasooka n'ensula ku kiyungu kya nnyabo okumala ebbanga tuusa lwe nneebagira ennyumba yange najja kubira kadongo
najeserekera n'essubi. Bwe ntyo ne ngamba maama ajjalabe w'ayinza okumpa bwe mba nnimira. Maama yaddira ddala ekibanja gye kikoma naye nga kyonna kyenkana obugimu, n'angamba nnime nga nveeyo. Ne mugamba maama eno okusibira waliyo enkima ate wakati egenda kuba nsiko. Lwaki siviiridde wano mmwe we mukomye okulima? Ne ndyoka nnyongerayo nga nzikirira. N'agamba nti anti bw'eba nsiko era enkima ziyinza okuyita mu nsiko esooka gy'otalimye ne zituukira ddala eno gy'ogenda okulima. Kati viira ddala eri ku kibira, onaalima bulimi oba onaakoona n'eno gye ntuuka, gwe kasitoola be watali wasige wonna wawo. Ate oba bannettaka baalirekawo ne bagenda ku kibuga. Bwe ntyo nzijjukira n'enkumbi gye nasoose okulima neeyazika neeyazike nga ntandika kulima, nga nnimira ddala. Ttaka lyali ddungi, teririmwangako, era obuzibu bwange ennamba emu yali nkima, tewaali kizibu kirala. Oli ku Stefem 97.5/96.9 emyanya y'eggwanga program kooti y'amaka omulongo babiri Sara ge mannya gange. Nsaba okwebaza abantu abampeereza obuyambi ku Friday neeyanziza nnyo neeyanzeege. Naye nabadde njagala mbannyonnyolemuko ku balwadde oba naabannyonnyola enkya. Mbadde saagala tugende mu nnaku nkulu nga waliwo abalwadde be sinnaba kulaba nti bawonye. Omukyalo ono ow'okugulu ow'ennaama Mikalo mujjukira. Omukyalo oyo akyagaanye okuwona, alina ekintu ekimukanga ekyo ekimusuula. Ate agenze bakyayibwa kyayibwa, balabika waliwo ekintu abasawo kye batalaba. Mukyalo akyannemye okuwonya oyo. Bw'ogenda ku YouTube nali mu lugoye lwa kiragala, twakwata mu bitundu by'emitiyana eri bamwanaemingako, kikebera kaawo olabe. Omukyalo oyo bwe mumulaba akyagaanye. Njabbi bannyonnyola kale nkya. Tweyanziza nnyo Ime e Cairo, weebale nnyo obuyambi bwe wampeereza. Kamuli Busoga waweereza 2000 n'oteekako we love you, neeyanziza. Abananga bantu be Kamuli Busoga, tewali gurupu za mulongo. Nyina enkoko ze nasaba bazimpeeyo Busoga, naye gurupu zaayo njagala nzitegeere nzije nzibagabire. Kintu ekyo mukitunule mu nakibagamba luli, otherwise abalala bajja zifunamu. Mama Dickson neeyanziza, mama Mase Ekisimu na Sande Rose, mama Debwe weyogerere, PK wampereza 2000 n'ongamba z'abalwadde, HK webale nnyo, Peaceful Kem naye webale nnyo. Onetadde konti kawalako akoko Crane Media, bambi kampereza 15 ne kangamba webale maamu, webale nnyo. Netadde konti weyogerere nusu 10 Semwanga yampereza 13 na ngamba nti bizibu. Mama Sharon yekireka ku Farmers, webale nnyo, webalire ddala. Mama Hashimu mwebale nnyo. Ntaddeko mulongo we love you unconditionally, munange wawereza nusu 10 neyanziza nnyo neyanzeege. Kamu gwe Muganda. Fatuma ona woli wataddeka I love you. Mchala Matiye Semuto neyanziza. OS Kavule tweyanziza. Tweyanziza Miss Osbert na Bingo obadde otubuzeeko. Mama Senchindu webale nnyo. Ono yataddeko nti okuyamba omulenzi ajjanja be taata we ye mulenzi ow'okulwokutaano. Simanyi bwe tugenda kukola. Sigenda kufuna budde nti oba tumukyaze namwe ku radio mumuwulire. Genda ku YouTube olabe programu yalagiddwa ku Lwokutaano, tuyambeko omwana oyo wakiribo kye bloka. Waliwo omuntu yabadde omumaani n'ampeereza obuyambi bwa 2000, nankya Sara weebale nnyo, weebalire ddala. Waliwo yampeereza obuyambi bwa 5,000 n'ateekako nti from Mbalala. Pauline Nakanwaje weebale nnyo. Susan Natukwasa, Sylvester Kyaterekera, Elusa Senjovu, Aneti Nakiwala. Waliwo n'omwami eyafuddawe Nalukolongo bamuyita Senjovu. Mbadde simumanyi naye ndabye emmotoka nga nnyingi, ne mbuuza emmotoka nga nnyingi. Ne bangamba waliwo omuntu eyafudde bamuyita mwami Senjovu. Abamumanyi ali awo mu bitundu bye Nalukolongo nga kweriya, naawe emmotoka wenzirabye bitalo nnyo, naye bannyumiriza nti ataka yagifunidde mu mmotoka ye, bagenze omutuusa mu ddwaliro. Mbw'abantu ne batya omukwataka omutwala mu ddwaliro era nga bagamba COVID.
bagenze okutuwa kumutu samu dua lidongo muka gumuwe demu mbu ebyo byambu story bajingambye ku machanga mazo kubuza temoto kezo nga nyingi. Sylvester Chaterekera webali nyo webali ledala Susan inatukua satwe yanziza Aneti Nachiwala Filista Nasuna Hajara Naluja Kabaye Denisi Sara Nasali Nedorini na Kawoya tweyanziza nyo tweyanzege. Programu yaragidwa ku Friday no mbasaba yeringa yemu kuzisemba yo sigenda kuddamu batawanya. Tufune yo sente abana bobo kya matafali bajanja betata wabwe tatabwe kitufu kusinzira ku mpapula ze bayine za basawo ekimbe je kibadde kikoma mukuba omutima gwa sesetuka. Mama wabwe yafa eranga bwe mwawulidde abaana banyonyola baliwo ku lwa tata wabwe yeka ekimbe eki kyenkana ebyatta maama bye bigenda okutta taata kimbe kimukuba omutima gwa sese tukaine kimukwata eno n'alyoka atakula omugongo adda ku kisenge ne yekuta bwati nge ng'ekisolo ng'omugongo awulira gugenda n'ebirala bingi naye bw'oba tewala byegenda ku YouTube otekeko programu y'olwokutaano oluwedde naawe olabye bye twogerako ebintu bino mbibalaga yaragiddwa ku Star TV programu eyo mbibalaga musobola okulaba munyambirengako abantu nga ne kyemuyamba mu kitegeera so si bibalaga tubireka wobulesi katuva mawulire bwe tuva mawulire tweyongereyo maaso n'ebbaluwa yaffe y'olunaku olwaleero nyongera okusaba obuyambi bw'ebbaluwa y'olwokutaano ez'ensonga nazo tuzijje mu ddiiro kankomewo. Njagala okubuuza ku Hafswa HK webale kubeerako banange ani alina kontakiti ya Adida Adida nakuma okuli oba Adida Adida ngaze Kampala saategeera oba ali Kampala oba taliiwo omuntu yenna alina kontakiti ya Adida Adida nawe Adida Adida oba wooli omwana oyo tetukyamulaba ate mmwe ne mutafaayo nammwe kubuuza buli lwe mubeeraawo nga temufuddeyo nammwe kubuuza bannammwe gye bali okiraba naawe bw'obula tewali muntu agenda kugira tewali muntu agenda kunoonya n'olwekyo mba nsaba twenoonye tweyagale Adida Adida tumunoonye. Namwanje Fatima webale kubeerako Dorin Nankinga agambye ntuuse naye ntuuse leeti better late than never. Ekiriwo kya birthday ya Martha Suzi n'ekirala ekiriwo yebbaluwa y'olwokutaano okuyambako ku buyambi. Zahala Sonko Moloholiki agambye tuli tutya ye tuli mukwano mwebale nnyo mwebalire ddala. Nakiranda Kamalia mwebale kubeerako alina ekibuuzo kyonna wano ku YouTube kimpe mbe nga nkuddamu mukana akaseera nakiwa kutekute bana etimu shenta kuteesa wadde siridde nnyo ne mutemanyi kyemwantikudde mwawulirako nga asaba abalwadde nti n'emmere temumanyi kyemwakola temumanyi banange ebintu ebikalu byawufu ate kemwateekamu ne miliyoni ennamba eyo oh anaye obusente nga bupya bw'etaano etaano byebiruma abayaye mwategedde banatandisa okugenda mu sawuno ne sitiimu baati nze nesibakaleesu nekakoma wano nesibanakalira nekakoma wano nenyingira munda muokyo okufa nentuula ku ddaala erisooka nentuuyana nenkaaba amaziga nga ndowooza abafu bange nemala nenvaayo nenaabako kati ne bangamba ngende wali nsaba esikulaabu kati ne baga sikulaabu yaweddewo ne banguzaayo ow'ebiri kati kaganda kange ne kangamba yii wandingambye nekufunya sikulaabu omulungi ko nze banguziza ono kale nange kanzije ne bankuuta naye siina njawulo bwe nti bwe nabadde ne bankuuta nzenna nzenna nga nesibye obwo obugoye bwabwe nemala nentuula wali awo nemala nenzija mu sitiimu oo seera nentutukuka nengamba bino bulijjo biri abagagga byempulira
nete bina njia ulo pozi bina njia ulo hele tuwa izi nene sita bana bujaba tuwa wangamba tukaza musawuna tukaza musitimu tu mbade manyaba wafana na watia waliyo madala gabiti yoye sauna yoye sitimu yoye sauna yu waliyo mlilo mungi nakati wana wabade wa madala gatairo yesitimu Tavia chamani, abantu ababogere ebigambo bogana enatuuka yodi, natuusa yo n'ekyo nakyo n'ekiggwa. Salabye nnyo. Nabona mu Mata Teresa GMLS mbu sauna enyuma kati awo kyekyanyumye. Mujimu ngenda, nishanizi, mujimu ngenda, tuange buto likendedde. Buto akendedde, ngenda mujimu, banga mikule nekana emikono gireme kuyika. Anange, na mwanje Fatima, agambye wanje mama. Sumaiya subuga, ye natandise okugenda mu sauna kakibalume. Maria Nsimbi mbu anti Sara, who is in anti Sara? Chegundu Maria Mnombo webale okubeerako, Hanifa Bubeka, laba olugambo lwe bayita olugambo. Hanifa Bubeka agambye lutuwe mami, Gloria Birungi Sabula. Nakakande Esther Bushira agambye, are you serious, mom? And life is short. You should enjoy each moment while I enjoy the world. Naize holiday session. Naize to self-love. Bangambia I self-love myself. Nebangamba I take off. Mikael wakalabiyego. Nakakula gewa. Bakwasi manjibo inza kabatera yao. Mse naize bintu bingi. Esi mwerua. Naize to self-love myself. I take the off. Of your work. Of my work. Of your duties. Of my duties. Manjiriza to take care of myself. Nangamba nyino kwefa. Kwa nyino na ye mbeleko off ya koti ya maka. Nabadde walize nanganta na yobu goyo bumpozi webutoba. Sabu tege denga bumazo okutoba. Nzishina mfayo kulaba nga vampaya kakalu. Nenesi bako. Ade shirungi tetuwa wade waba ntubangi. Nye vata andi so kujana. Nga sara wawe. Mubili guno kangu joko wanungu tuwale waka. Nimbao nengenda. Nenga iba birungi. Obulamu butambula ko obwongo busumulu kako. Ate noli okolowooza yo ku bintu ebirala. Ono ya kachote la kamulo, did you take drinking water? Yeah. Wabade wali wole moni, oteka muka hot water no unyu wako. Mwina tsaba de saizi za mwe. Ne mkwata nebu Snapchat nga ngida andi. Norulimi. Recordinga, we recordinge. Nga otadeko, ngo oyimba super love. Bwomalo kuyimba super love, teka yo. Ku Facebook yo otaginga kolisha emo ekirabo kya Friday no mbawe ekirabo kya mwenjagala nnyo mukirie bantu bange Precious Maggie webale kubeerako Babi Welefe webale kubeerako Namulema Hajara agambye kikamulo mulowooza nnyo nti ndi wa lusamba lwammwe Agame checho baby ngani ono kahirwa sharing. Webali kubera ko Amina Alicia. Webali kubera ko Juliet Sempeja. Akachota la kange. Super funny. How are you? Maria Goletti. How are you? Daphne Lava. Ogambotia. Shirley NB. Ogambotia mkwano. Christina Uganda. Agame Fumite Mbozi tuulida. Uyo lugambo. Lugambo uli kubano. Nakaye Shakira akuyigiriza okusleyinga yatuse nina mama holiday session buli dakiika manyi kati nokwe kubya bifananye nga nkoze bwenti mwabadde mukimanyi nti nkimanyi ne nkola mbwenti nasi kyali byammwe biri bamikale bako bifananye nga tudde bwenti ngali ku billboard kati nkola mbwenti Si wa samba mambo.
Naka kande Esther, baba kubera ko Star FM ya radio show ulidisa. Naka kande Esther, baba kubera ko nashiwa kute kute, Precious Magi, Maria Nabu Kenya, Christina Uganda, Yudaya Kanyomozi, Habiba Seguya, Agambye Mama Mulongo, Tata wange yalwala okugulu. Nete tubitegeera munnange, we kuona ngate kudamu. Habiba Seguya waliwo ge bayita amatalo, amatalo ago gaba mabi gatera okubulukuka bwe katyo. Wabula obulumi obwo tulina okubuggyamu mu kugulu, kwa ebimu ku bintu ebireeta kansa. Obulumi obwo obuvaawo nga bwe buddawo, obuvaawo nga bwe buddawo butera okuleeta kansa. Mbadde nkusaba taata omugamba agendeko ku nakyokka yabalabe okugulu kwe, bajja kuba nga batubuulira. Sorry mukwano. Juliet 90, Nasaka 90, agambye hehe banange kikamchala Antonio mwavu wa kufa wavu tu abazika mwaka gwedenga ne COVID itanajja temwaka laba nga kavu kali ku sawa ya queen nga kali ku rutinde jinja nga kali kali luda wake wala mikero akagende gulu kali munyonyi ne tekesiba ko mask kuba kali ka mwaka gwedde na gamba atya Chikundu mandiyo mno magambia ifu kupozinga waza personi Nasi wangira deso wado gambo utia Nzeneri mjimu nkola bunyama Na kazi Hanisha agambi I'm dreaming when my late husband is hugging me Chiroto chonango mfuwa kuata kwa wanga mulimu contact yu nova kulia uvachite shiba chiroto chirunji Sibanyi joli wandi mbuli deko netulaba Kenge Sara kalula gambi atende katu mwongere fizi Awono Juliet Sempi jagai mama Sara 2020 what let us be Banange teli Zahala sonko billboard twazi kubye baba Nezibaga za Christmas Omulongo babidi sana alikuwe masaka Alikuchagwe rodi Aliku na kulabye kasubi Aliku Queenswe billboard twazi kubye Nezibaga za Christmas Nungi Kati abalala bakope Mikelo nakunka bagambye Balala bakope Ketumazo kwa agaliza abantu baffe Christmas enungi atenyina okuyigiza abalala ne bati ne baagala nnyo abawuliriza baabwe muleke mpumulemuko tumale tuddeyo mu bbaluwa era sibatwalirizaako jayo
Oliko Style FM kyara musanvu katonyeze 5 9 mukaga katonyeze 9 munyenye gwanga program court ya maka omulongo babiri Sara gemanya gange simu zange kwezili bwonkubire simu tukira ku nsonga ngatoi na bayiro no lupapula ebibuzo byonna ebisinga Oliko Style FM kyara musanvu katonyeze ebibuzo byonna ebisinga ebibera ku SMS yange sigenda kubiddamu olwaleero naye bw'olaba sikuzeemu nsaba onkubire tujja kuba nga twogera nsubuga Aneti weebale kulaba Star TV ku Friday weebale nnyo weebalire ddala Sara MK okuva ku Twezimbe agambye Nakandi mayiti ekyali na mirembe mu ddwaliro ali mu kunoonya ssente ze baasabye miliyoni zimukaaga Allahu Akbar Kabira. Nakandi mukyala Nakandi mayiti omwana we kyali mu ddwaliro e Namirembe baali kyali mu kunoonya miliyoni zimukaaga ze baasabye bode eryoke eveeyo ii Mukama Katonda mulaba byonna bagamba nti okufa si kwe kumu ofiirwa n'oziika nga ne se bannange wana nito basagala kuata message. Nasoka mpita mu message zino Mikel. Onagambi mulongo mama nyamba. Okuva omwana wange lwe yafa. Omutima gunti emuka. N'akantu akatono nkekanga. Omwana wange mfaye teyategeerekeka. Naye sina mirembe. Nze Hadija. Wina kwa ya time wa MTN yonkubile kwa omuntu ono. Wazo jokisi ya tido kunyamba kwa wali na itali yo. Wani hali yo. Sabo okubategeze simu ze tuba kubirako nga tuli wano mu studio temudda muzi kubako tuba tuzije kubako zibannaffe wano ngendira wali omponda birewo moto ayinawo ya time wa MTN ya mpeko nsobola okuba ku simu eno omukyalo ono ndabe mbenga nsobola okukuddamu ono agambye mulongo gye baleko nze ntunda ngoye naye ba customer tebalabika naguze muzaana naye sinalabawo njawulo ntuula simanyi na ojja kutereera mukwano enjawulo ojja kugiraba nsuubira okuba nti kuno aba akyaliwo n'ebizigo akyaliwo naye era bw'obaako ne byoloota oluvannyuma era bimbuulire abantu nga bafunyeewo enjawulo ofunye neyanziza nyigira akessimu eno omumpe njogereko na ye Star FM ya radio jowuliriza na nkumba Amina ne yanziza nyo ne yanzege Olivia na Kitende webale kunyambako Joweli ya Naguja tuwe yanziza Harriet na Chiyini tuwe yanziza na Mpera Reste Sara na Nyonjo Christine na Magembe Hadija Nancha na Mayanja Josephine Brenda Asimwe na Samba Rita ne Chiyimba Johnny mwebale nyo mwebalire ddala obuyambi bwa mwampereza ku lwokutaano ku mobile money era nabufunye waliwo omwana oli ku live stream message ye nziruseeko wafiiriddwa oba jjajjaawo hello ono mulongo nga kitalo eky'omwana wo Chokanga n'okumulaba omulabye ngajja. Omwana yafa atya? Nsaba onkubire simu nga nvudde ku mpewo. Tukyayinza okuyita omutima okutyemu kw'obutyemu si kubanga ezo si pressure. Tuyinza okukitwala bwe kityo nga kiyinza okubaamu n'obuzibu obulala awo. Otuyanirira nga ngokuti okwo kuzze. Kale, nkitegedde mukwano kati bw'onkubira nja kuba mmanya ekyokkola.
Neyanziza neyanzege neyanziza akatuwa desimu ye kwe yanziza nyoto yanzege Star FM ye radio jo uliriza wali wa mwana meseji yonji nonyeza kwa wanembuze na hiba ambi chitalo nyo mbogo sobulo inzo kudamuno ujuweleza na hiyo bedi nyaluri badeli sosa kwa S wabade to ina status peak nenga kuliko oba S chibi dala mboba kwa uliku live stream damu mpeleze meseji ndala mkusasireko ate mkugumieko idi thimba tude mwebali kubera ko last born wa mami Sara agambye kulota emisota si kiroto kirungi na kazi Hanisha mwebali kubera ko banda birabe Saudi ne nakato Angela mwebali kubera ko Kenge Sara Karule Nkabarita Babili Etendo Mrs. Oliveira Shamimu mwebali kubera ko Precious Magi Karo Sisi, nena mwanje Fatima, mwebale kubera kwa Star FM ya radio jo uliriza program koti ya maka, unagambi atia. Unagambi mama mlongo, nsabo kwebaza, uluobu janjabibwa fe abantu, omwa kagunoguna, nsaba mukama akwebiru njibielele, hata kugaga wazo sobolo kutula bilira. Amina, duwa nungi, era nenzira munange nti amina. Mulongo ndo tanyo omwana wange, enkuba nge mukuba, mulongo chibachi, omwana oyo mulamu oba mufu. Chogenda kuchimbulira ndio kenda be mulongo bale kutuweleza nzo wanya na Joyce oli team olisha e mulongo Justa TV yavako ku Star Times agambia nti tulonde olisha e mo awadi amina tujja kubanga tumulonde okumsubscribinga atene shilala na fefenyini abali ya Uganda tuwa tu recording nga tuyimba oluyimba lwa super love wabula tetuluweleza kusimu jenaba wade ya freeze nze uvideo wa itilido bonji postinga kupeji ya Facebook otagi nge kolisha emu oja kubanga ofuna bulunji obubaka tuja kubanga tubufuna likodi ngango imba spalavu echilabo chalu wakutano noluvanyuma uweleze noluvanyuma ukulechi otaginge yo kupeji ya Facebook otaginge yo lisha emu tuja kubanga tufuna Mulongo Garment Siduka liri mu kibuga wakati liriranye ekizimbe kiyitibwa Nabukeera. Lisangibwa ku kizimbe bakiyita Sasa Plaza. Onange. Jangu tuguleke engoye z'abaami, engoye z'abaana abalenzi tuzirese. Engoye ze nabasubiza wonna abagula mmando olw'okubiri olw'okusatu olw'okuna ne mbagamba waliwo amabala ge tusubira amabala ago gazze ku lw'omukaaga era abali ku Facebook abayina essimu ya Mulongo Garment twali bateredeyo ku status ebintu byatuuse bulungi amabala g'abaana abapya mwenna mujje mulimu abazadde abatuuka ne bagamba kale singa nalindako okugula ate kano nga kansaaliza zonna zibangoye ennungi lwakuba buli tusobola lubamu amabala amapya agatabaddeewo obugatto bw'abaana buzze engatto z'abaana mu sayizi zonna jangu ofuna obugatto bw'abaana obwa kaju obugatto bw'abaana obw'okubusuuti jangu ofuna engoye z'abaana mu jeans mu kachi mu busati bw'abaana bonna songa n'engoye z'abakulu zonna zituuse ne suuti twafunyeeyo esuuti nga bisatu empya n'olwekyo jangu olabe kago yaffe empya yatuuse olaba obe nakusanyusa mwebale okungulako mwebale okutwagala mwebale kutubeererawo jangu tuguleko ku Mulongo Garment satolekewo n'obuyambi simu ya Mulongo Garment teri 0788 93 55 0788 93 55 kanzije wobulango buno nkube buterevu ebbaluwa paka lwenji maliriza kovude business yo okusikiriza zonna eziwera tulonzalonza gulakati esimu ya MTN
Coastal FM chana musanvu katonyeze tano chenda mukaga katonyeze mwenda nyenye gwanga program court ya maka ye abampereza message checho chitufu ode ne sembye yo sija balimba ye ode sembye yo ku Christmas tutumiza kunyonyi bwetu tyompola mpola emigugu jijja mitono jijja mitono naye kati ne bwo gutumya kiba kizibu kutuka nga Christmas tena tuka engoye zonna zituuse suuti zonna ezasemba yo zituuse kajo w'abaana w'obugatto yenna atuuse engatto z'abaana ezijjento we ziri essaati zonna mujje tubaguze essaati okuva ku mitwalo gumu kitundu ebiri kitundu esatu paka kwetaano n'okweyongerayo engoye z'abaana b'obulenzi zonna zituuse jinzi zonna mujje mutuwagire tuyina vesti tuyina pantsi tuyina boxers tuyina stocks ku 13 zokka tuine suti mwebali kujja tugulako ba mama bakojja tuina kaunda ku mitwalo 18-17 atenga nunji dala mwebali nyo abatuguzeeko sako na abaana abali ebulaya aba placing orders zamwe ne mugulira bazadde ba mwaka kyotala bakabadde kyotala wanoke kangambye nti daddy wange yasanyuka engoye ze yanona ku garment mwebali nyo kutugulako mwebali kutwagala atenga tewera biro muzadde kaunga gendo funa kaunga ku mulongo garment kushanta bitu wale wakaliga otu wagireko kale ne yongede yu maso ne baluwa banda angu wa musajja basudde haino uliimba luya imbo uli nimiro yoku buganga na ye abantu bobo olima bakubusa maso nze sala bayo wade muganda wange ya janga kuchisambu okuna ambula mulongo nze nalima angu okuva kumacha ne mpumula muko ne ndio kane yongera ya tene nima ne ngane bonyuka ogendo kutuke wakanga bakugamba antigundi abaddeko wano akwadeyo kasukari onyweko akuleke dewe 15 zizo ngobuza mama nti tobagambye nti jendi eno nti bategeera wakomawo kati obadde oyagalera abantu abazze okutula bakamangu bamala okuyita moyo yenna sere bajje batuuke ku kibira kubanga bazze okubuuzaako omuntu ali ku kibuga bw'aba takubuuzizzaako namumwa n'akuwa ekikubuuzaako oyo oba okyanyiigira waaki nalima mulongo nalima era nazimba ennyumba yange mu nkumbi ennungi ddala era nagizimba ku kibanja kya kitange bwe ntyo ne ndiyo kampasa omukazi ng'asanze ennyumba weeri ennimiro eteredde ebitooke weebiri nga ntaddewo n'ente bbiri era teyasanga buzibu bwonna omukyalo ono ava ku byalo nga bisatu olyoka otuuke ku kyalo taata wange gy'abeerera ddala era be bamu ku baamundabira era nga naye mukyala mukozi ebbanga lyonna nga tannazaala nga tubeera ku kibira eyo ne tulima era twafumbirangayo nga tuviirayo ddala ng'obudde buyise maama yatulabanga olumu n'osanga ng'abookeddeyo kakasooli olumu n'agamba nti mbateereddeko akamere ne bwe mutafumba byonna ebyo byaliwo sijja kulimba mulongo naye era nga maama omulaba ng'omutima gwe gulinga ogutaagaliza nnyo oba enkyukakyuka olaba maama yatuuka okunziza ebbali n'aŋŋamba wasirizaaki obadde ova ku kibira eyo n'osangawo emmere naye nga ddala omuzadde yandisanyuse nga mutabani wa wasizza ekyo osobola okibuuza omwana wo ow'obulenzi akuza awezezza emyaka 28 nga n'ennyumba agizimbye agitaddewo nga ku kyalo kuliko n'abaana abawasa nga tebawezezza myaka gyange ng'ate babawasizza na ku biyungu by'abazadde baabwe kigambo ekyo nayambuka ne nkibuulirako kitange ne mugamba taata maama ayina ekigambo ky'ayogedde naye mpulira nga kimbobbeza omutwe maama agamba nti mpasirizaaki omukazi nga mbadde ennyinyuka n'ensangawo emmere taata yanziramu nti maama wammwe mugenda kukula mu mulabe mugenda kukula mutegeere omukazi oyo lwaki namuleka mu nnyumba mukyakula ate muli ba bulenzi mukyakula mumwetegereze mukazi wange saabi mugamba naye mukazi watunga yakazaala ndowooza omwana yali wa wiikisi nga 2 kyeyava ngamba nti naye mwami wange maama n'abeera wali n'agaana wadde okujja okusala okujja okulaba omwana naye nga nze mumutima nkimanyi ne nsirika ne mugamba nti oyo maama bw'atyo agamba talaba bwana butajja kalaba nga kakuze omwana yaweza omwezi nga maama tasitudde mwana nga maama tazze nga bwe nagamba nti muka mwana w'azadde era nze nakwata omwana ne mumutwalira kyokka ng'amukutte mu ngalo yagamba nti maama mumaze ne mundeetera omwana
nzono ye muzukulu gwe nakasooka okulaba nga wa mwezi bamukyala gundi bonna olwazaala omwana bamusosezanga bwannazaala waabwe naye mmwe ne mundetera omwana ng'akuze ndooza mumundetedde ng'amaze na kumera mannyo ne mugamba maama gwe wandibadde ojja n'olaba ku nakawere gwe wandisooseewo bamaama bava n'ewala naye gwe atagenda kulinnya wadde piki n'oba nga gw'osembyeyo okujja okulaba omwana nagamba nga ki ekindeeta okulaba omwana nga mmwe temusobola kundeetera mwana wano kati bennanyumizeeko ne bagamba nti kasita mwamumutwalidde kwe kugamba ndowooza mwamaze kwerowooza nnyo maama okwabanga okulaba mukazi wange yagamba nti sirabanga muntu azadde gwe bakwekanga ggwe omwana balo n'amuleetera ggwe n'osigalirayo ndowooza ng'omugambye kwako otwalire nnyoko omwana alabe mumale mu nziriza omwana wange ndowooza baamukomyawo mangu kubanga n'ewaka omwana tebamunzikiriza kumuleerera wadde eddakiika ng'akaaba nga bagamba balina mmuleeta eno okumuyonsa kati omukazi yayogera ebigambo bino ng'akaaba maama bye yali amugambye amugamba mamange mwesonyiwe bw'atyo kyeyava ngamba nti kale ekirungi naawe okitegedde mukazi ng'abeerawo kati obuzibu yali nga ayagala omwana ono amuleke wa jjajjaawe tugende okulima naye yamulekawo olunaku olusooka olw'omwana ng'ali nga mu mwaka gumu olunaku olw'okubiri maama yatutumiza ku nnimiro n'agamba nti omwana tetuddamu muleka mu luggya lwe ye yakuza talina mwana we gwe yaweresa era ye teyalekangawokko mwana we wannazaala we wonna ng'agenda okulima era n'agamba nti omwana baŋŋambye mubaleetere mukazi ng'akwata omwana nga tulima kati ate yafuna mangu olubuto olw'okubiri atakyayinza kulima ng'ate n'ono amutawaanya kyenava mugamba kati sigala ewaka bw'atyo yabeera ewaka naye olw'okuba waka waali walungi nga weeyagaza nga ne baganda bange bwe bajja tebakyasula waka mu luggya nga bajja ne basula eno ewaffe mbwe tusula tunyumya baganda bange nga bwe bajja oba n'abaako kyayagala nga ne bw'aba asiibula okuddayo ku kibuga nga tumusibirira bulungi nnyo ekyavaamu maama n'atandika okugamba mbuono bwe yali alima mbunze nsonyiwako mbunze bwe nnali nnima neeyongerayo nnyo era naŋŋamba bw'agenda kunsimbira obuwaanyi naŋŋamba nti ŋŋenda kusigala nga nsembayo eri ku ttale kyenava mugamba maama wanaani agenda okulimirawo n'agamba ne banno bakooye okubawa emmere ne weewaana nnyo ng'abawadde ey'obwereere ate ng'ekibanja gy'olimamu kibanja kya kitaabwe ogenda ogamba nga buli omu bw'omusibirira emmere kati kambawo ekibanja ekyabwe nabo beerimire nti ebiseera ebyo tataafe yali mulwadde ng'ali ku ndiri kuba tataafe mukulu ddala kati awo ne tugenda ne tumulabayo nga buli mwana ajja taata kye yava agamba nga tuliwo abaana ba nnyabo bwe tuzaalibwa mu ndeemu basatu n'amugamba oli omukulu nti naye mmwe munnammwe yalima nga mwenna temuliiwo muli ku kibuga naye maama wammwe byagamba nti munnammwe w'amaze okulima abalala batandike okulimawo mulaba nga bituufu taata yanzita kubanga gwe yagamba y'omu ku mikwano gya maama nfenfe bwe yajja n'abigamba maama maama yagambirawo taata we omuganze nnyo atandise n'okuweera amateeka ku ndiri eno ewange akimanye nti nze nfugayo era nze ŋŋenda kutandika okubagabira ebibanja buli mwana afune ekibanja ekikye awo taata kyeyava agamba nti tagenda kwawula mu kibanja ekyo mpozi alikyawulamu nga nfudde naye mulongo waayitawo ennaku nga ziizo taata ne bamutwala mu ddwaliro baamukwatirayo ku kitanda era maama nzaala ye teyajja yagamba baayawukana mu bulamu kati amulaba bulabi nga taata w'abaana talina kimutwaza ku kitanda bw'anaaba awonye ajja kujja amulabira ewakaawe bw'anaaba afudde ajja kumuziika kuba tebagenda kumuziika eyo ebigambo ebyo bannange wadde maama talina kyamanyi kufa kwa taata naye seekamu kabi waliwo ebigambo by'otayinza kwogera ku muntu mulwadde muyi amaze ebbanga ng'agwa ku ndiri ate ng'olina gw'omuyita mulongo ebyembi taata wange teyasobola kudda mufe abaana ba nnyabo twalimu abaana nga basatu ffe nga tetwakyawako taata era nga tugenda ne tumubuuzaako maama bwe yali ambikira kuba ye yansooka okutegeera maama teyatumya wadde omuntu nti ajje ku ttala ambikire
Kuba mukazi wange olwamanya n'alongoosa ebintu n'alongoosa ennyumba n'akwata omwana n'agenderawo n'abakyala abaali bambuka era n'anteerawo awo engoye ng'amanyi bagenda kuntumira. Nze nava ku lubimbi nga n'obuswavu ndi muswavu ewaka maama yaliwo yekka. Kyava agamba nti enkumbi? Kozi taata wo yakusibirira nkumbi kuba muganda wo kati nno yabikusibirira afudde. Ne mugamba maama ani afudde? Nanga mazze mbadde manyonyuse ng'obudde bukyali nga mmanyi bakubikidde. Ne mugamba maama ndowooza kibadde kyebikiro. Funyemu embiro n'amagulu kwe kukomawo. Nangamba kati nzo nnenyezaaki nti sikubikidde nga ne mukazi wo tayina gw'atumye. Ne mugamba mukazi wange tayina mwana waka. Yanditumye ani? Kyava agamba nno yangu oyolekere kuba naye olumubikidde agenze kiwalazi manga nazze obulamu. Nali simanyi nti omukazi oyo wawasa kigaba bulamu agenze kuleeta bulamu bwa ssezaala we ng'ayangu ye wano abuguzza n'okusinga nze yamuzaalamu abaana. Nadde waka ng'engoye weeziri awo ng'era omukyala yagenze. Nangamba maama twambuke. N'agamba ye takugenda kusula mu mpewo amagumba makadde era ajja kubeerawo nkya kubeera wa ssaawa 10. Bwe nali nyambuka kyeyava ngamba tibandabire nze bwe sibula ku mufu omufu taziikibwa. Nga tugenda nga tusulayo ewa taata maama yaziika naye era yajja misana. Abantu bonna baamwewuunya. Kyetwava tukomawo n'agamba ti abantu banjogeddeko naye si nze asoose okutuuka ku mufu enkeera. Abantu basula nga balwadde. Buli omu alina okumanya munne bwe yasuze. Yabaffe olwo abataziikirako ddala ddala. Wano mukaagundi bba bwe yafa gwe yazaalamu abaana yajja okuziika teyaweereza baana. Wano mukaagundi maama yatandika okwogera ebigambo ne mugamba maama nze siina bye nkugambye oba waziise oba tewaziise. Kyeyava ngamba era nga n'olumbe terunnayabizibwa nange njagala mwenna nga mukyali wano mbeeko ebigambo bye mbagamba. Olwamala okuziika taata ffe ng'abaana ba maama ffenna nga tukuŋŋaana nga twegatta wamu nga tutuula mu lukiiko. Yatandika bw'ati. Baana bange muzze munyiiga nga mugamba nti ono gwe nagamba okulima ninga gwe nawa ekibanja. Namuwa kubanga temwaliwo. Naye kati mwenna muntuukiridde muŋŋamba ti buli omu ayagala kibanja kye. Ne taata wammwe wuuyo afudde. Mwenna njagala mbasalire. Buli omu mmuwe w'alina okulima era buli omu mmuwe ekibanja kye. Kyeyava ŋŋamba nti gwe ng'ontunuulidde nnyo. Mugamba maama sikutunuulidde nnyo. Naŋŋamba zeezo empisa embi z'olina olunaayogerako nga bagamba mbu omwana mugobye mu kibanja. Olina empisa embi abantu tebaziraba naye nze maama wammwe yabazaala nze mmanyi empisa mbi zo. Era nze bwe mba nsala ŋŋenda kusala kuva ku myaka sigenda kusala mbu oba ono wano yalimawo oba oli wali yalimawo. Mwannyinaze mulongo baasala ekibanja ng'ennyumba yennyini gye nazimba erina kutwalibwa muganda wange ow'okubiri. Ebibanja wonna nga bwe najja nnima nga birina okutwalibwa nga nze bwe bansudde tewagendangawo wadde enkumbi. Kyenava ŋŋamba maama naye ekibanja ekitalimiddwamu weekiri abaagala okulima lwaki tebatandikiraawo? Lwaki ekibanja bwe kibadde kisalibwamu ate nze ewange we nnima lwaki tebampaddeawo abalala ne batandikira ewalala? N'agamba nti kasita nnyina omukazi tugende tulime ekibanja ekipya nga bwe twalima ekikadde. Naffe tugule ekibanja nve mu kibanja ky'ekika wano yagulawo na bba siina kuweerawo kyonna. Kati muganda wange omu kyeyava abuuza nti naye maama n'ennyumba ye kati eradde mwazimba eri? N'agamba nti bwe kityo bwe kigudde. Eyasazeemu ebibanja ye yabadde tamanyi nti oba ono wano we yazimba oba oli wali we yazimba. Muganda wange kyeyava agamba nti nze saagala njuuyo. Bw'oba oyagala ettaka lyange nze nditwala. Naye okusigala ng'obeera ku nnyumba eyo ng'obeeramu osobola okumpeza obupangisa. Ettaka n'omanya nti lye lyange eri ewuwo n'olimirayo n'osigala mu nju omwo. Ati ensonga zampitirirako bakojja bange baali bankyawa nga bagamba mbu nno nagamba taata nga kojja bw'atansasula. Taata wange yali ayimiridde ku lwange, taata wange yali afudde. Waka baganda bange bonna nga banneefuulidde.
kyenava ngamba omukazi tugenda kukola tutya yangamba tugira tupangisa sente ze batugambye tumale okujjamu ebintu awo mama we yagambira ti amakungula sigakwatako buli mwana amaze okugabana wonna wagabanya oba wakungula amakungula agatwaliramu oba waliwo muti omuti bagumu wadde oba waliwo nkumbi nga yerabirwa mu nnimiro naye twaliddwa okuva leero ebibanja nga bibigabaniddwa bwe bityo bwe biri kino mulongo kyenagaana kye kyantwala ne mu mbuga ne mbagamba siganye kibanja kyebanga bidde nkikkiriza n'ennyumba yange oba bagitutte bagitwale nibandeke mmale okuggyamu amakungula gange kubanga gatuuse bonna bagamba bwekityo bwe kiri olaba ne bw'oba ettaka wapangisa pangise nannyiniryo ng'alyagala akuleka n'ajjamu bibala byo amaanyi go ne gatagendera busa era bwe bajja bonna baamugamba nti namwandu gundi olimbye awo yatandikira okuyomba nga bwe bamuyise namwandu y'omusajja bayawukana dda ye si namwandu we bagende babigamba ow'okukkubo gye yafiira ne bamugamba kale ebyo si bye bituleese naye tusaba omwana wo omukkiriza amale okukungula awo ettaka liryoke ligabanyizibwe buli mwana atwale naye omuntu alimye sizoni yonna ng'asuubira akasente ate ebintu obiwa abantu abalala ekyo si kituufu kyeyava ngamba mumuleetedde ab'akakiiko ndowooza ndireeta abakiiko ab'akakiiko lubeerera era ab'akakiiko bakkirizisa bano baganda bange naye mulongo sinza nakunnyonnyola ssente ze nakungula maama yatandika okunsojja ne mukazi wange maama yatandika okugamba oyo temumugambako abaana be tebajja eno ajja kuntwala mu kakiiko bajja kunsibira mu kkomera nga maama ne bw'alaba omwana wange amugamba nnyaba omwana w'omugagga ddayo eri taata wo tandeetera abapoliisi ne bantwala nze natuuka okubuuza maama nzaala nti wasuza otya eyo maama muyitako ngenda okulima nangamba nze toli mwana wange omwana gw'ozaala oyinza omuleetera abapoliisi nze saaleetera ku bapoliisi maama maama nagenda ku erosi ne njogerayo nga nsaba mmale kungula balyoke batwala ettaka olaba n'ennyumba saajogera kate nga nayo yannuma nasigala nga nsasula ssente z'obupangisa obw'ettaka mu maka ga kitange mwennyini ku nnyumba gye neezimbira nga buli wamu nasangawo nsiko njereere abantu bangumya buli omu nga bw'agamba nti maama wammwe mujja mmulaba obubi bwa maama wammwe taata wammwe yabutenda naye yagamba tali bunyumiza mwana alirinda ne mumala kkula maama yaddira abaana bange we bayitanga bonna ayitawo ogende ewa jjajja wonna n'asibawo ebiti bya muwogo wonna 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 awo we natandikira okulwala bye nasooka okulowooza nti birowoozo kumbe tebyali birowoozo hadde buba bunnuma bumazeeko emirembe maama kwe kugamba mbu nze nawalampa omuvule mbu njagala ntegeere nti maama w'omuntu abeera maama w'omuntu naye mulongo omukazi wange yantwalanga mu ddwaliro ng'abaana bange tabakkiriza wadde okugenda ewuwe era mbulumu bannyumiza bunyumiza yasanga omwana wange ng'alya ffene yamukuba emiggo najja ng'amuwalabanya n'amusibira mu nnyumba n'amugamba nnyoko ne kitaawo bagenze mu ddwaliro bwe banadda banaakulaga ekyokulya ewange temujjangayo gana amaka twagaawula obo abantu kwe kuŋŋamba tiki kyosigaza sizoni yavaawo ekibanja baakitwala ennyumba gy'oliko siiyo lwaki toddira akabanja ke bakuwadde oba n'okatunda oba abaganda bo ne bakuwaamu ssente n'otambula n'ogenda ebigambo ebyo nga ntandise bibagamba nga bwe ŋŋenda obbaviira ŋŋende maama yaŋŋamba nti walwawo wanditambudde n'ogenda ng'obudde bukyali nga tonnafuuka mulambo ebyo yabigamba nze maaso ku maaso era nsoose ku byatula leero kubanga n'omukazi saabimugamba omukazi yaŋŋamba nga buli lukya nti tugende nze nnali ndabyeko omukazi atta omwana we gw'azaala nga siyinza kukikkiriza olwaba okulinnya mu kabanja ng'ate bennyini be baakampa eyo gye nakoma okutegeera bannyumiriza byonna mukazi wange yakuba enduulu yayita n'abagamba mujje munkwatireko omukazi yanteeka kakutiya najja nga mpalula nga ajja asika paka kukuba abantu ne bansitula ne bankuba mu luggya lwa kitange nyabo yagamba mujjeewo musitule mutwale eri temuteekana mu kibanja kya mwana wange awusiye yagabanawo muteeka eri ku lusalosalo olumbe kati ki ekimukubyalaba bwavulula omukazi yasaba kyeyamaani ssente n'amugamba ndizikuleetera
yakwata abaana be basatu n'apangisa emmotoka bwe ntyo n'antwala ku buko. Banzijanjabidde ku buko okumala emyaka esatu n'emyezi egigwamu nga nagongobala, nga nagwa eddalu, nga nayonooneka, njiika endusu, mpemula, saagala lugoye ku mubiri, ate ng'omukadde anzaalira omukazi waali n'omukadde omusajja anzaalira omukazi nga waali. Obuswavu bwe bwayitirira, omukadde anzaalira omukazi omusajja kwe kubagamba nti mumutwale mu nnyumba ya ssebo, baganda bange abaliyo bakaddiye, lwakuba jja basuzanga nga batunula naye aleme kubeera nga wanaayogerere mu nazaala we bigambo bwe bityo. Nzijanjabiddwa ku buko, nswalidde ku buko, bbaluwa ngiwandiikidde ku buko. Oba okwalinga okuwona kati gy'emyezi musanvu baganda bange kwe kujja nga bannoonya, mbu maama yantumizza olw'embeera gy'alimu, mbu tutabagane, banzirize ennimiro yange, banzirize enju yange, banzirize buli kimu kyonna. Bwe nsobi bamaze okulaba yali ya maama, ndi muganda waabwe ataabajuza, eyabawanga emmere nga badda ku kibuga, eyabasibiriranga. Mulongo n'ayagala baganda bange. Nga ne bw'aba agenda wakiri ntema kasooli ne bwe mba namuguzizza omuntu. Nga nza ndiyo wakate nga nnima nnyina amatooke, tewali muganda wange yagenda nga atapakiranga mmere, ate nga tebannimirako nga nze nkikola lwa mukwano. Kyokka bbule bajjanga nga tebayinza wadde okujja okukkirira okundabako, baakomanga waka ne bagenda, ate n'entalo zonna ezaaliwo nga zitandiikiriza tewaali yadda ku ludda lwange. Bwe nababuuzizza ebyo ne bagamba mbu mbasonyiwe, maama yabawubya, naye kasita tuli bandeemu tugende waka tuteese. Awo we bitusoberedde kyenvudde nsalawo okuwandiika ebbaluwa eno. Amagezi mangi buli omu gatuwa. Bagamba wadde eri bandabiridde nazaala y'abaana era ku buko banjagala, naye si ye waffe. Bagamba nnaabeerawo ntya ng'ekika kyonna tewali gwe nkwatagana naye, nga nnemeddwa okugenda okutabagana ne baganda bange n'okusonyiwa maama wange. We bitusoberedde mulongo, kyetuvudde tusalawo okuwandiika ebbaluwa nze ne mukyala wange n'abakadde abamunzaalira, mutuwe ku magezi tuusa omukisa guno okwebaza abantu abanzaala obukulu, okwebaza abantu abandabirira ne bankwatibwa ekisa n'okusinga eyansindika. Era mulongo, nze nzigyawo olugero olugamba nti omuzadde tasobya, bazadde basobya, batukaabya amaziga, batuboola, balina abaana n'agaana. Mulongo nsaba ompe ku magezi. Star FM ya radio gy'owuliriza program kooti ya maka, omulongo Babirye Sara gemanya gange. Bitalo bya mukyala Nakandi ebya mutabani we, bitalo n'amawulire amabi ago nti eddwaliro lyetaaga millions 6. Bitalo saba Mukama Katonda abagumye abasaasire, ate buli amanyi mukyala Nakandi akole ekisoboka okulaba nti tukontributinga mayiti esobole okuva mu ddwaliro. Ali ku simu, halo, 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 halo. Wanji mukwano? Mama gusye masinge. Longo zente sa mama tiba mukoni wa musaja ya pona pona iyo. Kana ya wazadde basikali waba musaja na sula na echa ikibida. Mama ya suka. Mama gifti ya machinde wate wate seza. Haliku simu, halo? Kwaari mkwano. Wanji ntambi. Salamu alaikum. Ebu salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nda nga atenze binkubye wale eby'omulambo okuba nti gukyali mu ddwaliro. Amina. Mulongo bambi kansoko kulisa mwe twabadde nabo bonna mu meeting. Kujja tina. Tina bonna bambi n'abatalina gufundala bonna bagira kusatte. Kwegattaga awamugeemaanyi. Awamugeemaanyi kakati nga baluwa. Maama mukyamu nnyo era yayisabwe nnyo omuvubuka. Eyo si enkosi nnungi yamuyisa buje n'ennyumba ye ne bagitwala. Omuvubuka yakuuma n'obuntu bulamu. Omuntu omulala ekisinga wonna n'olw'ensonga omwana ne batuuka n'omujjanjabira ku buko nga bamwesamba. Maama ebyo yabiyagaliza oba bizibu bya byamutuukako ave ku mwana namusonyi wamule. Naye balikuwulirizamukwano balikuwuliriza mukwano Star FM ya radio gy'owuliriza. Halo, mulongo wanji.
Ndi bulungi osibete nnyo. Ni bananga abakozi amakaba nnange mikwano gyange banaitwe bulye bwegumya. Naisiri yangu bamtana Sazimoni kakanyabana ndi wano ku before the Kosovo. Naye nkubuulya omwana nga bwagambye omuzadde tasobya naye bannange maama yayitirira. Maama alimba nnyo baleeta yeetaaga musonyiwa. Tusonyiwa omusonyiyi. Naye maama ebibi yakola bingi nnyo bannange wanyana Joyce Irungu ujja kwesaako mukwano. Banda birabo timolisha emu. Star FM, hello. Hello. Star FM, hello. Hello. Wanji mukwano. Je baliko mulongo. Nkale dia nawe je baliko. Amanya namukwe. Ani? Namukwe beti yene. Iye nyaba. Mulongo badde okusonyiwa kubaawo. Naye maama yayitirira nnyo obukambwe. Mukambwe bwali bungi nnyo n'atafuna na kisa kyonna kubeera nti omwana we byonna bye yabonaabonaokera ng'abimulisa. So nga tewaliwo n'omu yaliwo mu kubonaabona kwe mu butuufu maama bamuleke. Abeere gye yabadde gy'afunidde emirembe. Ntaddeko 2020 ku contribution wa Nakandi maiti yeeveeyo n'ekitalo nnyo. Tweyanzize kama Katonda akuddiseewo. Amiina. Kuyanziza. The Star FM, hello. Masala, hello, ya kutuwele. Mwe bale kuuliriza. Iyo mkwano. Masala, nsengambwe mama, teba msoni wa mama, siya iso mwana ebu hacho. Atakuli yoshe ya kola. Mwe bale kutesa. Aliku simu, hello. Mwengu, na likuweleza. Mwe bale kuuliriza. Mwe kaliba simu, mbili nasana. Iyo mwami kalibe nasana. Longo neze nga baba musonyiwe. Kwaze vichiri kine ya vira ya mama. Amusonyiwe. Kaliba nkwa gara nyo mirongo. Wabale kunja gara mwana wa sebo. Hello. Mwanji mkwano. Se ulira. Waliku simu hello. Njaka lukubuza kurobi na bisirikidwa, wana woli wevale kuuliriza, angambia ya galambele mulamu wa gagawalenga, ndi mulamu wa sobulo kumpa kubuumbi ndieko. Neyanziza duwe yosisi, nange njaka la o gagawale, mba nange, chana kandi na chochi nsobede, nange. Sabo mtu ya nango inako sobulo tu contributing ila konge koti ya makate nga lwalero, asente sika kulia, sika kuzimba mu nyumba. Sika kutasa bulamu, sika bujanja bi, wabula kakujayo mulambo. Chona chemusobode, mumpeleze kati ku 0752101113. Oba ku 0775101115. Sobolo kajja ko olwaleero, nkaweerezeeyo fenge kooti. Kasobola okujayo mulambo gw'omwana we. Ime ngoli Kairo, webale nyo buyambi, mama Mase Ekisimu, mama Dixoni, na Sande wona woli, mama Debwe weyogerere, pike webale nyo sente za balwa de, HK Peaceful webale nyo, kabala kanga ko Crane Media, mwami Semwanga webale nyo, mama Sharon yekireka kufamazi, mama Hashimu webale nyo, abateka kamanya, abatateka komanya, Fatuma wona woli, Mchala Matie Semuto, O.S. Kavule, tweyanziza nyo Miss Osbati na Tete, Mama Sekindu, tweyanziza nyo, tweyanze Genacha Sara, Porini Nakanuaji, Suzani Natukwasa, Sylvester Chaterekera, Elusa Senjovu, Aniti Nachuwala, Felista Nasuna, Hajala Nalujia, Kabaye Densi, Sara Nasali, Dorini Nakawoya, Neyanza nyo na Nkumba Amina ka Mobile Money katuse, Olivia na Chitende katuse, Joeli ya Naguja, Harriet na Chiyini, Nampera Reste, Sara na Nyonjo, Christine na Magembe, Hadija Nancha, na Mayanja Josephine, Brenda Simwe, na Samba Rita, ne Chiyimba Johnny, Neyanzi zanyo, neyanzi ege mkwana. Aliku si mkwano, chitapu chijewejo. No, mwajeba aliko nyawa. Mkwale mkwano na ujeba aliko. Na mama tishe chengera mulongo, ono mwami kukuko jari ya zeyo kubasa jiba mzala, ate kutaka kubali ya jitawe. Chulira, tule kutaka ili ya soko kubela kade mnyumba yeji ya tuya, nila baganda webatandike, sikonga na yewe ya jitandika, na yemu kade mama tewa msonyua. Oni mama tishe chengera. Wabale kuhuli bisa.
Mkwano, sta halo, marufu gantuzi. Hala. Mbale kuuliriza mkwano. Mlongo amalega sonyiwa mama sikala emama kubanga nabela tia kumulambo kwa mama we batela gamba ye ya muse amalega sonyiwa amalega sonyiwa manya silent listener silent listener mwebale mikwano jange neba silent kuwa buyambi mulimu abantu abatogera nga ko manya luberera nenga batuwa buyambi luberera mwebale nnyo mwebalire ddala okutoola konna ke muyina ne mumpeera yo kubawuliriza abange ne mubanyambirako bwe mutwe bwe mba munyamba kutujjeyo omulambo mu ddwaliro ensi bwetyo bamuleka afe n'abalala bamulabireko Rema Emajije bwatyo bwagambye ali ku simu halo Mabanga taliko ono nagamba nedda nedda wekolere kasita wawona abo tebalina makulu tobasonyiwa Lydia mu Kigogwa bwatyo bwagambye. Hello. Hello. Wanji sebo. Wabale kuwuliriza mu mulongo. Wabale kuwuliriza sebo. Nze muyanja tega nindi wano mowi. Nje sebo bali batya abo mowino. Abo mowino balungi bonna. Nili mutegeena mu maaso. Amina. Kakati ya sonyiwe. Asoniwe wangu ulewa mzadde mzadde sigala mzadde mzadde sigala mzadde nge mwenye kujani mwenye maanda virabu mwino wagambia tubagala nyagambia asoniwe mzadde sigala mzadde Star FM ya radio jo uliriza wana wagambia queen wangu yoteba msoniwa kwa gala nyo unze Suzani Suzani wati wagambia wano nagamba nti muvulungu tanachi eriyo omulambo uwe gumerera afe mama uwobukulu mumwe soniwe Ha, ni ono mama Sheide kona wakiso obusungu bubadde nnyo ku mama ndoza mama oba afawu mulemirembe ono agambye atya mulongo akuyita omwana gwoyita mama oyo si mwana agambye nti akuyita omwana gwoyita mama oyo nalongo system coin bwato bwagambye mama Joshi agambye nti no tebamusonyiwa ono agambye bannange nze kino si kirabanga mwabagamba okusonyiwa mama oyo aba mama bannange kya mama mukiteeke bali mukitwale ngo omukazi omutemu mukazi mubi nnyo nze ngamba manyi n'okufa kwa ba tekuliri nyesimu yesembya yo 89 mulongo tebasonyiwa nze mama mulangira Dalton namusera bwato bwagambye ono agambye nti mulo tulabye n'ensi n'enseno ebizibu bisingana nze musawo semawempe musawo semawempe muganda wangu ofundanga n'okubanga muntu wabali yakabya maziga ogumako n'omanya nti fitina z'ensi bwe zityo naye omuntu wo yennyini obulwa wotandikira nkwagala nnyo musawo semawempe Harriet Naguru webale message webale kuwuliriza ali ku simu halo Mulongo wabale kuwuliriza. Mwabale kuwuliriza. Kwa wanyo nage ito yungu jati mwalisha ea. Oteso, otia mkwano. Mwabale kuwuliriza mkwana kandi. Bitalo, bangambi ya bode ili na mirembe, milioni zi mkaga. Mbande kuwuliriza mkwana kukwana jiku nako. Wanji? Mbande kuwuliriza mkwana kukwana jiku nako. Siji ina awo wano. Seji na wano basi zine simu za bawuliriza abanga tena mukaseera kanira abatasobola kuwata masimu gonna kubagogo kubanga kitalonga kitalo si kye kikulu kati ekikulu kya kuweereza sente kulaba nti tujja yo mulambe zandiguze airtime n'omukubira n'omugamba nga kitalo zituweereze ku mobile money tusobola okujja yo okumuwa akasente asobola okugattako kuba kati eky'omukubira si kye kikulu mukaseera kano nyongera okusasira Famile yo mugenzi Hamidu Kawoya, eye bukoma nsimbi, bitalo nyo, ebya seka yenyeni seka Kawoya, omukama Katonda amusasire, mama sigaddewo n'abaana, omukama bagumye, sawa ziweddeyo, banange mubere bulungi mweraba, ono Mikel tayinza na kwogera. Chili kulikoni, mwamanyire ebyaliwo. We are not even going to allow.